Orero Uganda rekuzi zona kwa vuka mbutongole. Gono raro ngenda kuzumazi 12 Agosti. Bila bili mwesatu. Wano mbaka wegwangira ilani mu Uganda majesa safal. Wasabide government ukuteke nyesa msansi Tekinologiya. Kusane vya Obulimi oluchiyambeko Uganda. Okulakula na amangu. In any country the youth have very important roles. They should come, they should become more active. What of the different sciences that they are learned and are teached in Uganda universities, and the government of Uganda should help them and to start to be, you know, more active in producing especially agricultural products. Amyoka Senkulu wa Setendeke wa Mutesa University, Professor Kakembo Vincent, ne ayongedde eddoboozi kuli ambasada n'asaba abavubuka okwettanira ebyemikono wamu n'ebyobulimi. Ebyemikono ate nga ebintu ne Ssaabasajja byatukubizaako nnyo okusimbako essira wano mu Ssettendekero wa Ssaabasajja ne Katikkiro bulijjo akiddiŋŋana nti tulina okuba nga tussessira ku bintu ebya Tekinologiya, engineering bino babyogedde ku mukolo gw'okusomesa abavubuka oguyindidde ku Ssettendekero wa Mutesa University, nga ono akulira ekitebe ky'ebyennono ebya Iran mu ggwanga Abdul Abbas alaze ebyenjawulo ebiri mu ggwanga lya Iran okuli n'enzizi eziwonya endwadde ez'enjawulo. And use them. Iran has many mineral water springs, and in this sense, it has a high absorption capacity in therapeutic tourism. Salt therapy. Yes, akatungulunga mbaka avubuka ku kaura Africa. Agamba nti basazo otandika kusomesa bavubuka abantu abasukkulumye ku Uganda. Nga n'ebintu bye bakola bya njawulo. So tulina okulaba nga tuleeta obuyiiya mu bye tukola mu bulamu obwa bulijjo okusobola okutimbula eggwanga lyaffe, okusobola okuba nga tukulaakulana n'okusobola okufuna akasente. Kwaliwo abalina gye bakola naye nga mu bulamu gyassa amagezi n'obutonotono, so bwe tuzze okugabana n'abayizi n'abo abakuŋŋaanye okulaba nga bafuna amagezi gano nga Iran geekozesa. Ono nga yeegatiddwako Kalima Abdul Malik bagamba nti kano ke kaseera eggwanga okolagana mawanga nga Iran agatagenda kunyunyuta banna Uganda wabula buli omu okugasa munne. Mu gavumenti side ey'okubiri, minisitule y'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga yandibadde ng'eyita mu banka enkulu ekkakkanya ku magoba geewulirako banka zino ensuubuzi. Kijja kusobozesa abavubuka okugenda okwewola ensimbi mu banka nga ziri ku magoba matono, kibayamba okulwera amagoba mangi n'okwakkuriza okwewolerwa ensimbi buzito nnyo omuvubuka tayinza kubusobola. Babayiza bete musomo guno batubudde bebaguyizeemu. Engeri Iran yo gyeidivelopa okusinga Uganda tusobola okukwatagana nayo n'ekuwa ebisimusa ekiko naffe netusobola okukozesa wano mu nsi yaffe netutongeredwa na buli munnayuganda alina asobola okuba nga alina obulwadde obwetaaga okumulongoosa nga kyetaaga kufuluma mu nsi kugenda mu nsi ndala, osobola okukozesa omukisa ogwo n'ogenda mu Iran ne bakulongoosa obulwadde nga kansa. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.